Libadde Ssanyu Jerere ng'omukozi wa Bukedde Famire era aweereza pulogulaamu y'emikolo n'embaga Jamila Nampeera ng'alaga bba Jaffari Ssebuguzi owa JJ Events ewasengawe. Ono asitudde ebikonge ng'awerekeddwawo Katikkiro Awumula, Engineer JB Walusimbi ne Supreme Mufti Sheikh Sulaiman Kasule Ndirangwa nga yakuliddemu omukolo ogw'okuwoowa n'abakutira okutya Allah. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala bakulembere obufumbo bwabwe abanguyize buli nsonga yonna. Mu ngeri emu asabye abaagalana okwesigangana n'okubeera ab'amazima ate n'okwagalana nga bye bijja okubakuumira mu bufumbo. Jaffari, kye njagala okutegeeza ng'omukwano gw'obufumbo weguli Nampeera n'omugamba by'oyagala ng'omukwano gw'obufumbo weguli teri kubuusabuusa. Nampeera ajja bikwata ate naawe bijja kuyamba. Omukolo gubadde maka ga Haji Rajab Serumaga Zimukota Nyanama mu ggombolola ya Makindye Ssaabagabo mu disitulikiti y'e Wakiso. Olumaliriza okuwoowa ne bafuluma nga kibadde kijjobi nga Jamila Nampeera yingira mu kidaala wakati mu bbugumu n'okubiibya. Balesa ebirabo ne baddugaza oluggya ekyongedde abazadde Ssanyu. Jamila asinzidde wano ne yeebaza bba Ssebuguzi obutamuyiwa nakkiriza okugenda mu bakadde. Kisanyu,